Besi jenyira kiza Jacqueline ngono ye commissioner mchitongole cha UNESCO ya yanju denteka teka zino ilana kakasanti. Bali wa mne chitongole chensio na echebi obu wangwa. Progress ibade wo mkudaviliza amasilo aga Buganda. Ona gamba nti okuva ku balaza ya sabiti eno babadde masiro nga bagalambula okulaba oba ebyo ebikolebwayo byebyo ebiri ku mutindo. Ebyo batulagirira okukola kubanga bano bakugu mu bikwataganya n'ebyobuwangwa engeri gye byetaagibwa kubeera nga ekintu kiri ku mutindo gw'ensi yonna mu luzungu kye tuyita outstanding universal value. Besi jenyirakiza Jacqueline agamba nti bakukakasa nti masiro gano basamu ebyuma ebizikiza omuliro saako n'ebirala ebigakuuma. Firefighting equipment kulaba nti tetwateekako etambulira mu mateeka ageetaagisibwa mu UNESCO. Mu mbeera eno anokodde abagabi b'obuyambi abazze bayimirira nabo okuva amasiro lwe gajja okugeza nga gavumenti ya Japan wamu n'abalala. Immediately, while war response, Montiona, at government ya Japan, ya take up emitwalo atan musambu ya dola. Ayongeddeko nti amasiro gano bwe gaba mu mbeera ennungi gayambako eggwanga okufuna ensimbi okuva mu balambuzi saako ne mu nteekateeka endala. Ekikulu ennyo ekyensi ekiri mu nsi ekisangibwa Uganda, so n'osanga nti in terms of tourism tuba tukola ki tubenefitinga, ate tourism ne revenue ndoza mukimanyi ekyo tibitambulira wamu kubanga bw'ofuna tourism influx then you have the revenue. Afundikidde agamba nti essaawa eno amasiro ganaatera okuggwa era nga gaakuggibwako engalo mu mwezi gw'omwenda omwaka guno. Kubimaliriza mu Septemba tulyoke tubawe ekituufu ekivudde mu World Heritage Center. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.